and lifestyle. Amanya and the Segawa Mulishi. Mweba the Kulaba Kosano Kugoberera. Zero msam zidem, Chendam Mukaga, Hagamunana Tanamubi. The number Josopo Okuita Mwatu, no connecting another lifestyle media. Okuita Kusawa in Tebe, Okutu Sizadala, Yona Jona Buraga. Hey, Katendo no Mujo Kiranti or Naku. Ora Sunday week eri eyagwa twateekayo oba omugenzi BMK yaziikibwa saidize yenkowe mulimbo y'abasiraamu kati abantu abasinga obungi ne twebuuza ekyo nga kiwedde ekiddako nonno olunaku olwaleero nsobodde okubanga mbaleetera ebimu ku bye yaleka mu ddaame lye omuntu ayinza okwebuuza tiddaame naye libeera kintu kyakyama abafamire balina kitegeera nonno kasitofu kwa muntu wa amanyi na darango na badomu gaga. Chile geza tuwe mtuwe visinga katiliwa vigenda kuda mu public. Kifuna. Kali, katilo no ugenda kuba ulidize dameli neno. Osanga na wengulia yungu inamo kasende. Osola kukopa engeri joinza okulamamu. Kupa katimanjiba antubanji nyo bebuza katisawa zino wengendela waneno. Kupa wemfila waneno mzenyinza kulamachi. Inza kuleka chi kati ya utitumanyi. Funa burundi. Katika nkubuli le, ebimu kwebio, ebili mudame liyo mugenzi BMK. BMK, yali yalama mudame liye, inti okulisoma, waina kubala kuitao enaku nya. Waitao enaku nya, enkera liedame, olunaku lebateke nda okulisoma. Era wabanga yazikiwa enaku z'omwezi nzera biddemu kunera lunaku lwa Sunday. Kitegeeza nti from Monday paka ku Thursday awo baba bazitaddewo abaana abali ebweru n'aba batasobola kuziika mu kubeerawo zibamala okutuuka okubeerawo ng'ekiraamo kino eno kisomebwa ze zinaku ennya then ku lunaku olwokutaano okiwulira olwa wiiki eno gitukubye emabega lwe lunaku olwasomebwamu eddaame kifuna bulungi nnyo kati nno ekigendererwa ky'osoma lino eddaame amangu eddala abasinga obungi balowooza nti bagenda kulisoma ku ddwa ey'amakumi ana naye mwattu si we kiri ekigendererwa kye lwaki ayagala eddaame lino eno lisomebwe mangu jukira omusajja abadde mugagga nga alina ssente empya n'enkadde kitegeeza nti emirimu gino eno we gibanga gibadde yeye main oba CEO kitegeeza walina okubeerawo abantu abalondebwa abalala okusobola okuddukanya gino emirimu kifuna ejja BMK group kifuna bulungi kati bwe kityo yensonga lwaki baayagala eddaame lisome mangu such that bafuna abantu abaddukanya egyo emirimu mu bunnambiro kale nga era we nabakolerako emboozi ne mbalaga nti no tayagadde nnyo kusembeza bagagga bangi mu bya bugagga bye era mu kusoma ekiraamo kino eno wabaddewo abagagga basatu era agaba mu nsonda enneekusifu kalaga nti bagagga bangi nyo bakukulumye mutuufu BMK wabanga abadde mukwano gwange nfiira bulago lwaki nze saabaddeyo nga basoma ekiraamu kati kuba sheikh abaabaddeyo kwabaddeko sheikh Rajab Kakuza wenoza mumanyi nokubeerako sheikh Muhammad Lunanuba, yes, noya abaddewo. Kosa ne loya, loya bali nobeera mu bino ebintu. Daudi Mpanga, okifuna bulungi nnyo. Eranga, bino bye tabenna byagenze okubeerawo, obeddaame, baalisomedde mbeeyo makaage ennaggulu gye baabisomedde bino byonna byonna. Kale, mujjukira nti omugenzi yaleka abakyala babiri okwali Sofia Kibirige kosa ne Awa Kibirige abakyala babiri ate n'aleka abaana 18 bano si bakutwala ku DNA yakakasa nti abaana babiri kati nno mu kiraamu byebino ebyabaddemu BMK group kati egenda kukyusibwa efuuke BMK trustee
oshake debulungi nyo BMK group egenda kuchuka efuke BMK trustee eranga mukisera kineno abamo kubagendo belawo ngaba kulembeze bebo bamaseka kosa nefaza oshake debulungi nyo tekitegeza tebagendo funa anga sente wabula betwandise abanungamya oyinza okwebuza lwaki faza yalondeddwa byonna byabadde muddaame kati alondeddwa nga CEO ye mutabani we amanyikiddwa nga Ali Kibirige. Ali Kibirige ono abadde agobera nnyo ku Hotel Africana eri side zeyo e Zanzibar oba e Zambia. Yes, Zambia. Waliwo Hotel Africana eri wano mu Kampala, Hotel Africana eri e Moroto, waliwo neyo eri e Zambia. Kati ate abadde ayagala kwongerako jigaziya nga bateekateeka eyeerira kosa n'aluwa zeegatte kweyo eye Moroto. Mujjukira nti eye Moroto omukulembeze w'eggwanga omwaka oguwedde mu November ye yagiggulawo. Ekyo kyemmanyi mukimanyi bulungi nnyo nnyo nnyo. Kale katugende mu maaso n'ekiraamu. Kati abaana bonna aba BMK bafunye mu kiraamo kino era mu bizinensi ze zonna buli mwana agenda kubanga afunamu omugabo. Mujjukire nti ku baana balina 18 abaana bataano be babadde benyigira butereevu mu bizinensi za kitaabwe nga bano bakola mu bizinensi za kitaabwe omu mu bagambye Ali Kibirige n'abalala bana then abalala nga bali bweru w'eggwanga bakakalabya ate abalala nga bakyasoma. Kati bonna abaana emigabo gye bafunye bakwongezebwa omusaala. Okifuna bulungi nnyo, bakwongezebwa omusaala. Kitegeeza bonna batamu ebintu bya shares. Shares company buli weekula n'oba olina 1% ng'obadde ofuna akakadde kamu mu share yo. Kitegeeza buli weekula nga naawe amagoba oyongera okufuna. Kati abakyala okuli Sofia ne Awa nabo be bamu kubafunye ku migabo ejja bba waabwe. Ogifuna nabo bafunye ku migabo mutwandiyise mu BMK trustee. Kati nabo bafunye ku migabo. Kati abaana abafunye ku migabo abaana abakyasoma. Abaana abakyasoma bano batereddwawo ensawo nti emigabo egimu gyakulabirira n'okuweerera abaana bonna bonna abakyasoma. Okifuna bulungi nnyo, omwana oba asomera bweru oba woba wa kiri nti akyasoma, sente eziva mu egyo emigabo ziyina labirira abo. So si nti abazadde sente ze balina oba emigabo gye bafunye zezino welela abana babwe. No, business omugenzi zeyaleka oba zalese zezina okuwelela abana abo. Kati nono emigabo emirala jigenda kubanga ya mirimu eja wanachewa wetuwa gana kujinu emirimu ndowoza tuja chivu nulanga charity akine mizikiti ja abadde afandinga. Jukira abadde yenyigira nnyo mukujja njaba abaana abalina obulwadde oba nnalubiri. Bannanga obulwadde bwa nnalubiri bwe bulwadde obwa sickle cells, looza mubumanyi. Yes, kati era yali yabawane office ku Hotel Africana awo. Okitegeera nga we wali woofiisi yaabwe we baddukanyiza emirimu gyabwe. Kati nabo emigabo egimu eginaavaayo oba akasente akamu kajja bba kagenda eri emirimu egya bwannakyewa yatandikawo oba bye yeeyama okukola. Ndowooza ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Kale kati nno bwe twogera bwe tuti olw'okuba mwawulidde ng'amba nti kati Ali Kibirige yagenda okubeera CEO, tekitegeeza nti yagenda okubeera omusika newankubadde nti ono abadde muntu nnyo era ng'abanywanyi nnyo. Omanyi wabeerawo omuntu ng'olina abaana naye nga mulimu oyo nga yakumanyi n'enzirukanya y'emirimu na buli kimu nga n'oba toliiwo asobola okuba nga akwatizaako. Kati ono Ali Kibirige
abadama nyinyo business za kitawe chovola bandi mukiramo alimunga ye CEO kati wabamunga ye CEO tekitegeeza nti ye musika okyo bulungi nyo omuntu ajja kwebuuza nti omusika ate yani omusika kiraga nti mudame agenda kuba nga asomebwa oba alangirirwa kudua eya makumi ana kitegeeza omwezi ogujja. Jukira nti abasiraamu si buli omu wabula abo ng'olina ky'okoledde eddiini yo ng'ate omanyikiddwa mu busiraamu nti obadde mu jjumbize ennyo. Waliwo edduwa gye twandiyise eya 40. Kati omwezi ogujja kigambibwa okuba nti omusika w'agenda okwoga. Newankubadde nti waliwo abaagamba nti eddaame daliina kusomwa ku dduwa eya 40. Naye omu ku batabani yavuddeyo n'alaga nti ebisinga obungi mu ddaame baagamba balisome oba babisome nga wayiseewo ennaku nnya era olwayiseewo ne babisoma ebisinga obungi ne business. Abadde n'ebintu bingi nnyo naye business eyasinga omufuula ow'ekitumu ennyo ye business eya hotel. Hotel zizina eno zaamufuula ow'erinnya era ow'amaanyi era hotel ye eya Hotel Africana abasinga obungi mu Manila BMK. N'ebizimbe byalinawo mu ndeeba n'okwetooloola eggwanga abadde musajja w'amaanyi nnyo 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 nnyo. Kale byebyo ku bimu ebyabadde mu ddaame ly'omugenzi BMK. Kale katulindirire tulabe ani anaabeera omusika. Nze Sigawamulishi.